Abe mikwano mukama yebazibwe mwasiibye mutya kati tuli kukola akavidiyo kaffe engeri gy'okozesaamu obutungulu. Tulina blender yaffe yino, obutungulu bwaffe bubuno. So obukuba mu machine, mugenda kukola engeri gy'obukubamu, nomala n'obusengejja. Bw'omala obusengejja then agamazzi nofuna ogateeka mu kacupa oba anyway then nomala n'ogenda mu kiyigo, otandika oteeka mu freezer nofuna akaveera n'okasibawo. Then after 1 hour, 1 hour and a half, 2 hours then n'ozuba ozinaabamu. Bukolera ddala. So let us start. Oteekamu otuzi tutono okulaba nga obutungulu busobola okutambula bulungi engeri gy'obuba mu mashini. Abe mikwano obutungulu bwaffe bubuno mubulaba kati omala n'ofuna akasengejja naawe ntugenda obusengejjera n'oyiwamu deni n'osengejja deni amazzi agavaamu ng'oteeka mu nviiri. Abe mikwano amazzi gaffe ge gano agavuddemu kati nina akacupa kange wano ngenda ngugateekamu then njagenda nkole ki njagenda ngatwa ngende mu kiyigo nteeke mu nviiri zange. Timu nacho heya muliwa bambi muliwa mujje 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 tukyagenda mu maaso n'okuteekamu emikwano ndowooza muziraba muziraba beewunya naye bikola kati enviiri ziba zikutuse muno zikula bulungi nnyo zuddamu ne zikula bulungi. Muziraba ati awo ndowooza ntuse ku nkomi ntereera omazi maliriza kati awo ngenda sibako mali ngenda zirika mu ssaawa bbiri mali nzinaabemu. Mulaba bwe ndisibye kati ngenda kumala nteekeko akakaaya then awo ddala oluvannyuma lw'essaawa bbiri osobola okufuna akatale n'okateeka mu bulago lw'amazzi okukola ki obutakuyiikira. Kati mulaba amaliriza kati ngenda kukola emirimu gyange teryasuba kitegeera nti nkoze ki terina kyentaddemu kuba kati ntaddeko akakaaya mundaba ya oluvannyuma lw'essaawa mmeka njagenja nzinaabe. Yeah, then you move can chop them like a million daily. Come around, don't forget to subscribe. Thank you so much.